kisa masiba kawangute. Okutandika okuyimba natandika mu mwaka gwa nava mu somero nga nyimba kuba okuyimba gamazima tosobola kuveri buvino kigwa mbugu kiriko background kwotandikira nga ndi mu masomero okusoma kwangu okusinga nasomera nga kuyimba ne tugenda mu secondary music nensoka nembanga mu muzamu nga mzee wange tamwagala nnyo olwensonga nti yalina background yembinga bagamba nti abayimbi babeera bantu basirusiru tebategeera. The first time I saw you, baby, na funo wuzibu. Emirembe jambula, no tulone tumbula. Ngabantu bensengo kwe gombanga mbuza nyo DJ abedati mabiga wa radio muzinda rogu. No muliranga yugera kubanga ulo simu nabana kumanya nti baba itaba presenter. Nenga zemba nyiti baba itaba DJ. Nenkwa tako lumwe mpapula zange, nengenda kuku radio simba. Mwentu ukao, unasanga wa mwami ba muitanda usi. Nangamba, osobola, obadu ya gala tugobani tukuwa mulimu. Kwenze ni mugamba sina gwenjagala mugobe wabula mbati njagala mulimu. Kakati chibuze juchiangu bawala. Nangamba, ye wasoma bichi. Nemu jira yu papula ya inaga wa binosi bietu agala wano. Chyo inokola gendo usome bine bintu bietu soma wano. Bietu inokola. Nengena nensoma kari ya gundi. Ya kosi ya journalism. Bino biola banyamba denko file no sakone nsawe no zora bebine kane kanye binyonge do kunyuma. Sazi na biyo mbisanzo wanabachala wano bebabi kozo kufado batu ukawano. Ina nengamba ndeko kuyimba. Ndekawo mawulire ngende n'okuyimba maaso oba ndeko okuyimba ngende n'amawulire maaso ebibiri ebyo bitambulira wamu tulina factor set kwe tutambulira esooka inform educate and entertain mmalo okola stories ezo nga nina abantu nga lukumi oba kale bukadde na bukadde abanzikiririzaamu naye ate baba baagala okumanya omusajja oyo bw'avaawo okola amawulire aba akola ki ekirala akuba butayimbwa oba aba agenze mu bintu birala. Okitegeera kakati bw'omala okumaliriza ekyo ekintu ekibuuzo ekyo okukiddamu bw'akulaba wano ate n'akusanga eri gy'abagenze naye okunyweramu eri gye bagamba mbu mudigize tatya loosi nga naawe ogendayo ng'omusangayo ng'ate munyumyamu kuba abafunye kino kye tuba tukola eky'okuyimba kuba kusembera eri abo abatwagala. Akateteyi ke walimu okusooka kansigala ku mutima n'akagato kali akamyufu. Nze dini Lubowa Saava era lye nkozesa ne mu kuyimba ne mawulire lye nkozesa tosobola kundaba nga nkyuse ne be nkulembera amagomo ku mateeka g'ensooka okubawa sibeera na banywa mwenge sibeera na banywa njaga kagaba amairungi oba okufuwa ku sigala ne nkusanga buzanzi twawukanirawo kamutwale mulaga basatu omutima gwe gusimye omulungi kalala atalina nabala nefuna amanyi munyingo ngesulo siniye sikulu kutamasama wewe kutendi kati suisa tibwena nyiri mutima kwange ero ya talindeka niwe sini watinga wantwara zama simanga wangu te.